Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, naddala eri ggwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Lugero lwa leero lugamba, Ettasiima, Ebula, Ajjiwa. Omuntu atasiima birungi bimukolerwa, yeefiiriza ebirungi ebirala. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansi awo. Ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo awangaale omuterega.